Wabaluso obutakanya wakati ombaka wakimanya kabonera muna NUP Dr. Abed Bwanika n'abakulu mu kibiina ng'entabyeva ku nsonga y'okuyimbula kwa babaka Mama Desegirinya ne Alan Sewanyana. Bwanika kyalumiriza nti basoose enteeseganya okuyimbula babaka bano era ayagala bakulu mu NUP beetabye mu nteeseganya ne Pulezidenti we Kaguta Museveni basobole okuyimbula abawagizi b'ekibiina abakyawagamidde mikono gy'abebyokwerinda ku misango egy'okusa ku by'obufuzi nga nabo bakwatibwa nga n'okulonda tekunnatuuka. Twakwatibwa nga tulangibwa ebyobufuzi, twakwatibwa wakati mu kugumulira ebyobufuzi ebyali bitambula. Tusibiddwa emyaka ebiri nga tulondaalondoola ebyobufuzi ebyazanyibwa. Wabula abakulu mu NUP bakombye kwerima ne bategeeza nga batayinza kwetaba mu nteeseganya zonna n'ekibiina ki NRM okuyimbula abawagizi baabwe nga bagamba nti bakwatibwa mu bukyamu era balina kununulwa nga bakozesa amakubo agaateekebwa mu ssemateeka era ne basambajja ebyogerwa nti wabaddewo enteeseganya wakati waabwe ne gavumenti okuyimbula ababaka Alan Sewanyana ne Muhammad Segirinya. Nze ssaabawandiisi wa NUP singa tubadde mu nteeseganya naali badde nzimanyiiko. So kyenjaga kugamba president waffe naye tazimanyiiko. So tetubadde mu nteeseganya zonna zonna ne regime ya Museveni ku nsonga eyo. Wabanga waliwo okuteesa tekwali mu ffe, tekwali mu bannamateeka banaddewo nabo mu kkooti eyateesa ayinza okuba bw'abanga gy'ali erambika ensi mutegeere. Bwe kibanga eyateesa tugenda mutya red carpet tumukubira emizira yerambike nti zenateesa baveeyo. Naye ku mutendero ogwange ng'omukulembeze waabwe ate ng'omuku bannamateeka baabwe omulimu gwaffe twagukolera mu kkooti. Kyokomba ko wakimanya kabonera muna NUP Dr. Abed Bwanika awakanyiza bakama be mu National Unity Platform bagamba nti basaana balekera okuzanya ebyobufuzi mu buli nsonga kyagamba nti kyekisinza okusibira abawagizi baabwe mu nkomyo. Ekisooka myamwe former presidential candidate obwongo bwange bwa ggwanga lyonna okyokubanga ndi mu kibiina tekitegeeza nti sisobola kwogera by'endowooza. Bwanika agamba nti emirundi mingi atuukiridde abakulu mu NUP nga basaba Ateese ne Pulezidenti we Kaguta Museveni ayimbula abasibe bonna abavundira mu nkomyo ne beefuula kyesirikidde era agamba nti bwe babeeranga batya okutwala ne Pulezidenti Museveni ye mwetegefu okulemberamu abanaateesa abasibe basobole okununulwa. Ndi lwedde nnyo ekibiina kinzikirize bwe batya babanyi waakulaga nze mmanyiyo. Sitya kama buli yone chemutya sitya kusinka na president Museveni yao. No. Siye president gwensoso kusinka na nacho kwanchogere. Sisose kusinka na president yomuo yosigwe na akalaba yika. Nze Dr. Abed Bwanika. No. Ntambula amawanga sinka na balala. President Museveni wechibango kumusinka na ataba nabo. Kyetaagisa yo mukufu nze njagenda yo. Njagala genda yo misana. Ensi onongeraba sabi cheno president wa NUP Robert Chagwan Center mu alikechwa ndiko kya fulumiza ngaita ku mutimbagano mwo yategereza ndi kagwa kaketo nye tagenda kutula na president Museveni batese kuyimbula kwa basibe kubanga bakwatiwa mu bwenyi bwa mateeka era tebalina musango gonna gwe bakola. Paul Siano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika.